otogera ng'abantu basabasajja Kabaka wamu n'abakulembeza ab'enjawulo bakyayiwa ku mbuga enkulu Bulange Mmengo okujjumbira enteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka ey'okugula emijoozi omugenda okuddukibwa emisinde gy'amazaalibwa ge ag'emyaka 69. Ekiseera kino katufuna ebigambo byatukulembeddemu mu nteekateeka eno era nebudde ne tukubeerereza amaanyi. Onakulayira omulabirizi w'obulabirizi bw'eluweero Right Reverend Sekam n'abakulembeza ab'enjawulo okuva mu bulabirizi buno bakiyisa embuga ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo okuwagira enteekateeka eno. Obulabirizi buno obw'eluweero buguza obujoozi bwa bukadde 3 era ng'obujoozi buno bubakwasiddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu butongole. Mu kukwasibwa obujoozi buno omulabirizi ow'okuna mu bulabirizi buno obw'eluweero Right Reverend Sekam yebazizza maaso mooji wamu n'obwakabaka bwa Buganda olw'okuyimirira wamu n'abo mu kumutuuza era bwati nakikati za nkanisa ya Uganda bwekyagenera ddala mu maaso okutambulira wamu n'Obwakabaka mu buli nteekateeka yonna. Nga bwe nkyogedde nti mbadde nina okukiika na bano bannanga bamperekeddeko ate ensonga ey'okubiri Ssaabasajja Kabaka waayimirira ate naffe ng'ekkanisa wetuyimirira mu pulogulaamu eno y'amazaalibwa era nga bonoobira tubadde tuyinza kubeera eri kugamba abannabulemezi nti olwakirina eri abanaabeereri abataasobole naye ffe kati bwe tuva wano n'omukisa guno nga bannabulemezi tukironkinze eri obwaffe tuddeyo buzzi buli kimu kijja kutambula so tubadde tulina okwetaba mu misinde gino. Kamalo na Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwa kikatiza ng'obulabirizi buno bwe buli obwenkizza ennyo mu Bwakabaka era yeeyamye ng'Obwakabaka bwe bugenda okwongera okunyweza enkolagana gye buyina n'obulabirizi buno. Obulabirizi bw'eruweero bulijjo bubadde n'enkolagana ey'amaanyi n'Obwakabaka. Awo nno nze ne bannange bano ssebo tujja kuginyweza enkolagana eyo. Ate mukadde wa omulabirizi bwali mugole fe tujja kubaawo ebbanga lyonna okulaba nti alima bulungi emmere ya bba. Omumbugera mu kwogera kwe alaze obwenyamivu obw'amaanyi olw'ebikola eby'okukabasanya abaana ab'obuwala nga bwe kuli waggulu nnyo musaza lya Ssaabasajja Kabaka eri e Bulemeezi nga bano abasinga bali mu myaka gya wansi musaza lino eri e Bulemeezi. Mukyalimu abantu abakabasanya abaana abawala okusingako amasaza amalala. Ekyamazima kasookedde Ssaabasajja akwata omumuli gw'okulwanyisa Mukenenya. Disitulikiti mu Buganda zaali 10 ezisingamu Mukenenya mu Uganda kati ziri 3. Mukenenya akendedde nnyo. Ebyembi mu disitulikiti 3 ezisigadde emu ku zo eri mu Bulemeezi. Ng'ate akabaate kali mu baana abato abatanneetuuka abafuna embuto. Wati Katikkiro Mayiga wasabidde omulabirizi ono Kiseko wamu n'abakulembeza ab'enjawulo okunoonyereza okusobola okumanya ekiviiriddeko ebikolwa bino eby'okukabasanya abaana b'obuwala kwe biva. Mu kino Katikkiro Mayiga agamba kino kyakuyambako okusayira awamu amagezi okulaba ng'ebikolwa bino bikomezebwa mu ssaza lino eri e Bulemeezi okusobola okukendeeza kawuka ka Mukenenya. Bw'ono olwana ku nsonga eyo nkakasa abantu bajja kuwulira obubaka. Siriimu wa bulabe ffenna kye tumanyi kye tuwataga kumwogerera nnyo naye tulina okutegera lwaki kibadde bwe kityo mu Bulemeezi nabadde nkirowoozaako ekiro kya jjo. N'omubaka wa Nakaseke Central Alan Mayanja Ssebunya naye awagidde enteekateeka eno bwaguza obujoozi bw'akakadde kamu. Bw'otunuulira Luweero Nakaseke erimu abaana abato abalina akawuka kaleeta siriimu abamu bazaalibwa nako abamu bakafunidde masomero naye n'abamu ekyennyamiza nti bakafunye ku bantu abakulu. Obujoozi buno obumukwasiddwa Kamalo na Buganda Charles Peter Mayiga bwatyo n'akikkaatiriza nga bwe bagenda okussa mu nkola ebyo bibatumiddwa Katikkiro eby'okulondoola bikyabiviirako ebikolwa eby'okukabasanya abaana b'obuwala mu ssaza ly'e Bulemeezi okulaba ku ki kwe biva. N'okutema amakubo nga tuli wamu n'Obwakabaka bwa Buganda okukwata ensonga eno n'amaanyi n'okugifuula kampeyini naye n'ekisinga obukulu nsaba abasajja naddala Ssaabasajja Kabaka yatuwadde obubaka nti tutuukirize endagaano ezo ezitaliiko bujulizi wadde obuwandiike.
ne bannakibiina kya Patriotic League of Uganda nga kibadde kikulembeddwamu minisita abavubuka n'abaana Balam Atenyi wamu ne minisita Kaabyanga nabo bawagidde emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka bwe baguze emijoozi gya bukadde 20. But he spoke about etiquette. Yes. You know the press people are here? Bano mu kujja kulanga emmengo babadde balekeddwako abawagizi baabwe wakati mu ssanyu era nga mu kubakwasa obujoozi muno Katikkiro abakuutidde okusoosowaza ebyobulamu naddala akawuka ka Mukenenya bwatyo n'abasaba okwesiba ennyo ku miramu egyo egigasa eggwanga ng'obwenkanya. Bwatyo omu mbuga asabye ekya Minisita Balamu kye yeeyamukwataganira wamu ne gavumenti okuyimbula bannakibiina kya Nuupu abaasibwa kyagambye nti singa kino kisibwa mu nkola kyakumuwa nnyo ettutumu. N'abalala abaguza obujoozi ye Minisita Omubezi wa Kampala Christopher Kabuye Kyofa togabye munaguza obujoozi bwa bukadde 3 nga buno abugulidde bantu ba Kabaka ab'eLuwero Central naddala abo abakuze mu myaka. Obujoozi buno omukwasiddwa Minisita Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku by'amawulire era omwogezi w'Obwakabaka ow'ekitiibwa Israel Kitooke. Ssaabasajja Kabaka yategeeza nti abasajja tubeere basaale, basajja tugenze okukizuula nti ffe tutandiikiriza ebintu bino. Waliyo gye tuyita emisinde naye nnonze nti tagiyita dduyiro. Abantu ba Buganda fenna ne Uganda twaliza awamu bwe tugenda okwenyigira okugiryako emibiri tujaganya okulaba nti Katonda atukuumidde Kabaka. N'abayizi b'amasomero okubadde aba Kampala Secondary School wamu n'abo ab'amasomero ga Ssaabasajja Kabaka nabo bavuddeyo okudduukirira emisinde gino. Aba Kampala Secondary School nga badde bakulembeddwamu ekitiibwa Dr. Sarah Nkonge baguze obujoozi bw'akakadde kamu nga bano bategeeza nga bwe bagenda okudduukira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Nga bulijjo bwe bakola okugula emijoozi ate baana bato tusoosowaza nnyo eky'okuyamba abaana bano abato banabifuna obulwadde obwo kisooke okubaleeta ne tujja tugula emijoozi gino. Ne bakansalazi be wakiso nabo bakiisa embuga bwe baguza obujoozi bwa 6,000 nga bano bakwasiddwa Minisita Ssaabasajja Kabaka w'ebyamawulire ow'ekitiibwa Israel Kitooke. Mu kubakwasa obujoozi buno Minisita Kazibwe asabye bakansalazi bano okulaba nga bateesa mu mirembe ensonga ezikwata ku bantu baabwe watali kusikaŋŋana bitogi. N'abayizi okuva mu ssettendekero w'ekyambogo nabo baguza obujoozi bwa bukadde 2 nga buno nabo bakwasiddwa Minisita ebyamawulire Israel Kitooke. Mu kubakwasa obujoozi buno abasabye okusessira mu bye basoma wabula baleme kwemalira mu bulamu bw'ensi eno okusobola okumalako emisomo gyabwe. Karen Nakibule, The Watch TV, Amasukulum.